Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bagukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I'm going to have him going to water. I'm going to go to Jacob. No, si gugwo. One. Gwa queen wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house girl bagamba batusula ko high density. Tukola bulungi emirimu. High density mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu. Otegeera ne wabakira ddala bulungi jo. Nange mbanpolo city firis. Fit sleep. Mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa queen wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa deluxe. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Atenga n'oyo omwana yajja wano makage kukola obuli olyawo sisabisibikamu obusabisaba kati tukola wamama olaba ngere ekintu ekyo twali nga tulinda tulabe ennaku mmeka mubudde ki tujje buli kimu twagala okukitegeera naye nga kitulemi alyabo nyabo sokuzirike ku byenjogera siraba nti oli mulayini yange biki byoyogera kwegamba mama tobitegedde kwegamba omwana nze ngamba mwana wange ali mukomera byoyogera sina kyenkwaza oyo yennyini gwe ngamba omwana ali mukomera ne mugamba nti lwatabeera mukomera ebbangali kati sengawe nga tomunyonyolanga ebyo bintu kubitegeera senga mugamba nti ebyo birina okubeera anti kwegamba tosebera nze njagala kunyonyola kino batuuse kwegamba twafunamu obuzibu ate obwo bwenjagala okumbuulira nti yazza musango guno y'ensonga lwaki bamusiba tazanga ku musango basutuusa kati akola ki mukomera akola ki mama njagala mumbuulire kyakola mukomera kiki mbadde gye wenzijja mama oluddewo kubanga training yolinye obuzibu bwe twafuna okutuuka ekintu kino ngeri gye kyatandika oŋambye talina musango kasyebuuza omwana oyo akola ki mukomera wekyebadde nyinyonnyola nti guse naye olwawo kimulemye bulemi kakati wekiwandibadde wakitogedde nga akitegedde naye oliawo toyogera we noosiriseko tunadda ku ekyo kimu totoyatula oliawo osirise busiri togyogere muwala w'oyo nze sirina kyemmanyi kubikwata kumusibakwe kati ebyo ebinnyo kankuyitire naume kyokola kyekiki naume mama mazinga ofulunguta mali ensonga ezo oyo yasinga ozimanyi jangu onyonyole kusenga kati gwosibye empina kati muzibu ki onyonyole senga ebintu byonna nga mubyajja njagala kumbulira omwana wange ono omwana wange ensonga eyamusibya mukomera nsonga ki tonnemesa nsonga ki batuwalanira oli obeera naye nze njagala kumanya ensonga emubeeza mukomera nsonga ki kakati bano bonna balemye kati gwoba ombuulira ono era yasinga mbuulira nsonga ki tonyiiza senga kunyonyole tomunyiiza senga batuusa yabuza omwana mwana ki omwana wange Mazinga yamubuza yamubba nyabo ate mubolimba nzijamu bano bonna bubo obeera nabo obwedde ekintu kimale nina okwogera bali mukuvulungutana mu birala kakati mutandiseko omwana wange kumbyeteka mbuyabba omwana yamuba mutwalawa mukomera ni naye nga simulabye naye nyabo nga simulabye naye simulabye naye omwana simulabye naye wewalivudde mu kkoba lyange senga mbadde nsaba n'obuwombeefu munnange kubanze wano oli wange va kyokkuba tokiteekamu bwe tuula eri nyabo wamulaba kakati wuuyo munyonyo njagala ombulire wamulaba yamutwala sawa mmeka era yamulinyisa basi zaawa yamutundawa kyobambuulira yamutunda
Bigula. Nze kwini ye yangamba. Ye biki. Mujja wange munju muno. Mama nyabo mfudde nze nyabo. Mujja. Era nangamba oyo omwana ye mwavu wano baleka bamwadde miliyoni 10 n'atunda omwana wa. Mujja bwe Kwini. Kati gwe nakakasiza kuki? Kwina mujjawo. Mwebale nnyo okufumbira omusajja wammwe. Lwaki omusajja wammwe mumuteeka mwana wange? Mwana wange naye ali mujja wammwe. Kwini. Kwini. Senga. Mama tani tuduka mu bituke so jitu nyonyoleo. Mama. Senga mu mwana. Ndeka muna. Mama sanga wala. Awo benyini. Madensa. Awo. Babakiriza kufuluma. Awo. Mama. Senga mu mwana. Munyonyole nga bwachikola. Mama. Gwemba. Mama nedda. Senga. Ono mama mayabi mani. Ono senga. Oraga wanya. Senga. Ndaba nayo senga badenga mawe. Nyonyole. Toina byo nyinyonyola. Gwetawa. Gwekisajja gwe. Gwenjaga mwana wange. Senga. Nyonyole kwene. Senga. Iki. Ngamba tirika. Nange mwana ko. Nayo mukasa mani gali noga ogasaita gakusaga. Mama, senga. Omukazi omuti. Senga. Madensa. Madensa. Tutese ikintu kikuru. Tule kintu kikuru. Tutule mu binti ndi tubeko kye twagaruka abakutesa. Senga. Yo muwala ngaye. Nali njagala tubeko kye twogera na. Omukazi nga mukambwe. Mama. Nga tazanya. Tugenda muyitako tutya. Kitese tukimalire ddala. Kino tomutachisa sudi. Senga. Nyabo mutachisa sudi. Bade. Komanyira. Senga. Komanyira. Omwana ne mutuma nako. Ajja. Ekisajja gwe mpa maaso gange. Senga. Twandikimaliriza kubanga bwavaayo bwati. Tumenga nzija mbega. Senga. Oguli. Nze manyite. Manyite takufanya. Senga te oyagala kumutomera. Oyagala kumutomera ati. Ngenda kufuna kumikiriza kwesinga. Naume. Leva ekimuluzo. Ona kakaye. Senga. Dite ekimuluzo. Njire ngenge. Nsumulire wono. Ake. Kugambye gulawo. Senga, nzuyagala kuntomerera bwe oli yamo. Simulusoze. Kakati fe tugira senga tutesa. Sagala, konsinikira kadi ebintu. Mbadde ngamba nti agenda okufeeyo. Mama, tosisira mwana mama. Tosisira mwana ninomu. Tosisira mwana bala. Tota mama bareke. Tota mama. Sonywa mkwano. Tota bana. Mwana ninomu mama. Wanyinye munange. Ebikikola maso mwana wajja ali mukomera ni wajja kudda. Bananga tofute. Kukula wagende. Kati tutese. Senga. Kati omugabo omuteekebwa. Bana. Zeno no omukazi yaneregako. Ayagala kusobera mwana wange. Abanye omwana bwaluma. Omwana mumanyi esaizo solo kitobera ogirina. Okujja kwekangabiriza olina bana babanyoko ino omwana wo. Gwe lwatakyogedde nti mwana wo. Otoberera omwana nzolo nkola ntya. Kandi n'omwana wange saagala kumanya. Ze siri kweli. Komawo. Muleke. Komawo. Odusokoye. Omusajja omukazi anakutomera n'okutomera. Oya nasoboka tugenda mu ebyo byakutomera. Kati olabe omukazi wabadde agenda okuttira obwerere. Kati nze nsigaze eki? Gw'omanyi kati nze ndi ntya?
Gwamanyi gona gena kuteka mu mazima ga yanirize nato omwana wamwanyanga ya gali yombye ngatayagala mutome kakumaya yatagala musiba atowanga kwagala kutomera owali mukomera sika matu abamu n'okumujayo tujja senga bamuta ekyo tukireke kakati tukyalina kyakikolera ate twaki tukite tutya kwagala tukite okoko nyina Naomi olaba ebizibu byondeetera olaba ebizibu byolese kati biyingidde n'omukazi omukambwe bw'atyo olaba wabadde antomedde olaba wabadde anzise kugamba nti otwala otya omwana wabandi mukomera golowooza nti okulaba omwana nti mukozi olowooza nti abakozi bayinza okubeera nga tebalina kubaabwe waliwo omuntu atalina muntu we kakati wuyaze olaba gye mbeera gy'alimu gwe banajja bana kuba kati yakajjako omanyi otya obolo yasingayo okuba omuntu mulamu